بسم الله الرحمن الرحيم. أحمد الله سبحانه وتعالى وأشكره على نعمته الجسيمة، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. ثم يبزا الله سبحانه وتعالى abukeseza kumakya nga tukyali balamu. Banji bukedde ku makya olwaleero ng'obulamu Allah bubajjeeko. Bw'abanga Allah subhanahu wa ta'ala akyatulekedde chance eno ey'okussa, nkubiriza omwoyo gwange n'ojjammwe okubeera nga tulongoosa. Ekiseera ddala kino kye tulimu kitwetaagisa nnyo okulongoosa okudda nnyo eri Allah subhanahu wa ta'ala, kubanga kiseera kijjuddemu ebikemo ebiyitirivu ebitusensera buli lunaku, ebimu nga bitutwalira ddala mu kubeera nga eddiini yaffe esaanawo. Naye mbakubiriza baganda bange, Allah bawadde chance. Chance eno tefunwa ey'okubeera nga tuli balamu. Tugikozese mu kulongoosa emirimu gyaffe tudde eri Allah subhanahu wa ta'ala nga Allah atusiimye. Tuli ku musomo gwaffe gwe tutambula nayo ebikemo ebiri mu dduniya muno, ebiraga omulembe guno gwe tuliko, omulembe ogw'enkomerero. Twayigiriza omulundi ogwayita edduwa omuntu gy'ateekeddwa okubeera ng'ayitiriza ng'agisaba, naddala mu kiseera kino kye tulimu eky'ebigezo oba eky'ebikemo ebiragira ddala kurubu qiyamu saa, okusembera okwa qiyama. Kikyotalabe ekigenda mu nsi, olaba buli kiseera ebyewuunyisa, olaba buli kiseera ebintu ebyenjawulo ebiri mu bantu. Ebyo byonna bitulaga nti qiyama etuuse, esembedde. Naye ate ekisinga okuba nga kyannaku, tweyongera okugayaala ne tulema okutegeera nti essaawa yonna Allah subhanahu wa ta'ala atutwala. Allah yategeeza mu Qur'ani ey'ekitiibwa n'atugamba nti wattaku fitna la tusibanna alladhina dhalamu minkum khassa, mutye ebikemo oba ekikemo. Alfitna huna bimaana alhalak, mutye okuzikirira okugenda okujja gye muli mu nsi yammwe. La tusibanna alladhina dhalamu minkum khassa, tekugenda kukwata kwabo bokka bakoze buli azaamaanya, wabula kujja nga kujja tuzingira mu ffenna bassaalumanya ne nnaalumanya olw'ebikolobero ebikolwa ebiri mu dduniya bye mulaba ebiyitiridde buli kiseera. Tewaliwo w'oyita, tewaliwo w'owangaalira illa wayadharu fihi alfitan, okujjako nga buli w'olaga weeyolese ebikemo.
naye kathratul mughriyat ebiwugula abantu okubajja ku mutonzi waabwe biyitiridde naddala mu kiseera kye tulimu. Olema n'okwawula as-salih wat-talih. Oyinza okulemererwa mu kiseera kino kye tulimu okwawula omuntu omulongoofu n'atali mulongoofu likathratul fitan, olw'ebikemo olwaleero bye mulaba ebiri mu nsi. Kyava Nabbi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yatuwa amagezi n'atuga nti badiru bil a'mali, bannange mwanguye kukola emirimu, mukole emirimu. Emirimu egyo munaaba mujanguyizza okubeera nga mugikola giyinza okubayambako okunywerera naddala mu kiseera ekyebigezo, kubanga Nabbi sallallahu alaihi wasallam yatuuka okutulaga ekiseera kino kye tujja okubeeramu ekyebigezo ng'abantu emitima gyabwe yatakallabuuna, gikyukakyuka buli kiseera. Tara rajulan fi sabah mu'minan, osobola okulaba omuntu ku makyanga omulaba mu kifaananyi kya busiraamu, wa yumsi kafira, bugenda okuwungeera nga mwana watta obusiraamu abuvuddemu. Bameka olwaleero emisana be tulaba nga boolesa ekifaananyi kya ddiini, ne bugenda okuziba n'omuwulira mu kyaki ali mu kutyetebula mazina, bizibu byamuyitiriddeko, byalokose. Abamu baabo basula mu masabo. Kakati Nabbi sallallahu alaihi wasallam yatulaga ebintu bingi. Mulaba omulembe guno gwe tulimu guweebuuse nnyo, bantu baweddemu ensonyi, abaana abato tebakyatya bantu bakulu, abasajja abakulu baanaabuuka mu nsonyi, abakyala beeyisanga bwe baagala. Otunuulira omubiri gw'omuntu nga tegukyaliko kifo kyasobola kukuuma nti ebifo bino bya nsonyi. Ebyo byonna baganda bange abasiraamu bitulaga akabenje akanene, al-halak, okuzikirira ffenna kwe twolekedde naddala mu kiseera kino kye tulimu. Allah subhanahu wa ta'ala mu kiseera ekyebigezo, mu kiseera ekyebikemo, okumanya kujja kuva mu bantu, obutamanya kubuutikira abantu kubajjulemu, Allah ajjewo abantu abalongoofu. Wayabuka huthalatu minan nas, wasigalewo abantu nga tebalina mugaso. Hammuhumul butun wa hammuhumul furuj, ng'ennaku yaabwe n'okuwankawanka kwe balina butuunu, kujjuza mbuto na kukkusa bitundu byabwe byakyama. Laisa lahum hammu dunya, laisa lahum hammu al-akhira. Ng'ennaku n'okuwankawanka okwakhira si kwe balina. Baganda bange, ekiseera kye tulimu kiseera kyagezesebwa. Zino zonna ze mulaba endwadde ezizze mu nsi ze twali tasuubira mu kiseera, amagezi g'omuntu nga tegaali tegasuubira ekyo kubaawo, ndwadde ne zijja nga tezirina ddagala. Ebyo byonna bivudde ku bikolobero abantu bye bakola, bivudde mu kiseera kino kye tulimu, ekiseera eky'okugezesebwa. N'olw'ensonga eyo, badiru bil a'mal, mwanguye okukola emirimu eginatuusa eri Allah subhanahu wa ta'ala
kubanga emitima gy'abantu gigenda gikyukakyuka buli kiseera. Kyobulaba Nabbi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yasabanga nnyo Allah edduwa n'amugaa nti Allahumma ya muqalliba alqulub wal absar, ai Allah gw'okyusakyusa emitima, gw'okyusa emitima gy'abantu, thabbitu qalbi ala dinika wa ala ta'atika, ai Allah nkusaba onyweze omutima gwange ogunywereze ku ddiini n'okubeera nga nkugondera. Baganda bange, ebikolobero bino mubiraba ebiri mu dduniya, ebiri mu bantu abeeyita bannaddiini n'abatali bannaddiini. Okuzuukawo kw'amaddiini ag'enjawulo agajja abantu ku Allah waabwe omulezi eyabalera Allah Rabbul Alamin. Amadiini ago ge mulaba agajja nga gajja abantu, ate n'osanga gavumenti nga zino ezitaliimu ddiini ne zibeera nga n'amadiini ago gazitongoza okubeerawo. Bakibwetere mwabawulira ne kye baakola era mwakiraba. Lwaleero abasamize abafuuse ekizibu ennyo eri edduniya eno mu kusaddaaka abaana b'abantu, mu kusaddaaka abantu, balina n'abakulembeze baabwe abakulira ebyobusamize. Obwonoonefu buli ku levo ey'ekika ekya waggulu, mu baana abato, mu bakyala, mu bavubuka, mu basajja abakulu, mu mizikiti, mu masinzizo. Ebyo byonna byonna bitulaga nti akhiru zaman, tuli mu kiseera kino akhiru zaman. Omulembe gwe tulimu guno ogw'enkomerero ogujjuddemu ebigezo, ogujjuddemu ebikemo. Kati kyavawo ekitiibwa Nabbi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yasabanga nnyo Allah edduwa eyo n'amugaa nti Allahumma ya muqalliba alqulub wal absar thabbitu qalbi ala dinika wa ala ta'atika. Allah gw'anaasaasira mu kaseera kano ke tulimu kannaayo kyani, la takadu baiti almuslim, tewali woolaga n'otambula ku nnyumba yonna ey'omusiraamu okuggyako ng'ebikeme eby'edduniya bituyingiridde mu buli ango yonna. Baganda bange abasiraamu kyenjagala obbakubiriza athabaatu ala diinillah. Baganda bange tunywere ku ddiini ya Allah, tudde eri omutonzi Allah yatutonda. Bino olwaleero bye mulaba ebiri mu nsi, abantu bye tuliko olwaleero bye tukaaba awali endwadde mu bigezo eby'enjawulo, ebyo byonna bye mulaba olwaleero bikyali kituuza ebbanga lye tunaamala nga tetunnaba kudda eri Allah. Yagamba ow'ekitiibwa Nabbi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ti inna bayna yadayi saa, Allah nga anaatera okuleeta qiyama, ebintu bisatu bigenda kubeera nga byebiri mu bantu bingi. Ekisookera ddala raf'ul ilmu, okumanya Allah agenda kujja mu bantu, ng'okumanya okuva mu bantu Allah subhanahu wa ta'ala akikola biqabdil ulama, nga Allah ajjawo abamanyi abasobola okunywereza abantu ku ddiini, abamanyi ddala nga irimu yaabwe eviira ddala ku mitima. Olwaleero omuntu ayinza okulaba nti basseeka bangi, naye ekibuuzo kye njagala okukulekera, okubeerawo kw'abasseeka nga bangi ddala irimu yaabwe gye balina eviira ddala ku mitima, oba twasigaza irimu ya ku mimwa? Kubanga ate bodda ku bikolwa
eby'abantu olwalwe bye tutunuulira nti bannaddiini byewuunyisa ebigambo byabwe byawukana n'ebikolwa bye bakola kyekikulaga nti irimu yasigala ya ku mimwa yava ku mitima. Kati kisookera ddala inna bayina yadayi saa qiyama ng'eneetera okutuuka omulembe guno gw'ebigezo gw'ebikemo Allah subhanahu wa ta'ala agenda kujjawo irimu bikabdil ulama ng'ajjawo abamanyi wasigale juhal bantu abatalina kye bamanyi bakoowola abantu eri obubuze bazze eri abantu eri okwagala kw'emitima gyabwe bageraageranya eddiini n'ebyo ebiriwo ku nsi ne babeera nga Allah si gwe baliko. Naye Nabbi sallallahu alaihi wasallam yatuwa ensonga 3 mu kiseera kino ekyebigezo ebijja okweyoleka ennyo. Ngambye ekisookera ddala rafa'ul ilm, irimu ejja kuvaawo ng'abantu tebakyagirina. Irimu egasa abantu, olwaleero abagirina be batono, mukkirize mugaane. Wayanzilu fihim aljahl, obutamanya bugenda kwambala abantu nga bwe bwetooloolera mu bantu. Butamanya Allah, butamanya mulezi, butamanya mutonzi, abantu nga tebamanyi Allah. Wayakthuru fiha alharaj, okutta kuyitirire mu bantu. Kubanga Nabbi sallallahu alaihi wasallam bambuuza nti wamal haraj, n'agamba sallallahu alaihi wasallam agamba nti alharaju alqatil, okutta. Olwaleero ki kyotalaba ekiri mu ggwanga naddala lino eryaffe tetwogerako erya Uganda? Bantu bakaaba ebijambiya Masaka, oli naava ku nnyumba nadda ku nnyumba nga batema bantu. Olwaleero ki kyemutalaba ekiri mu nsi? Walimadha annaasu yaqtuluuna annaas, lwaki olwaleero abaganda bange abasiraamu ekiri mu ggwanga lyaffe abantu bafudde bizinensi nti batta bantu? Omuntu natta olwaleero n'enkya nadda, najja n'atema abantu ku nnyumba eno n'agenda ku nnyumba endala. Saagala mugambe nti biri Masaka wokka. Bwe bite bwe bitandika ebintu by'okutta abantu omulembe gwe tulimu guno ogw'obwononefu gulimu abantu abakyamu, ng'abantu bagenda batta abantu. Omuntu najja n'asaanyaawo abantu mu wiiki emu abantu 28 ng'alinga asaawo ebikajjo. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Naye Nabbi sallallahu alaihi wasallam yalaga obubi obw'omulembe guno gujjuddemu ebikemo nti mugenda kuyitiriramu okutta, okuyiwa omusaayi gw'abantu. Abantu bayiwa emisaayi gy'abantu, abantu batta bannaabwe. Buli omu n'olabanga mu kiseera kye tulimu buli omu atya munne. Naye nga lwaki abantu batta bannaabwe? Nga lwaki omuntu ayiwa omusaayi gw'omuntu? Era abantu abo be mutta ddala baabakola ki? Ennaku gye muteeka mu mitima gy'abantu mu kubatta, ne muleka abaana nga baaziirana olw'abazadde baabwe be musse, ne muleka abakyala nga baaziirana olw'abantu baabwe be musse. Ebyo byonna ebikolo by'olwalo bye mulaba mu duniya bitulangira nga bitulaga nti omulembe gwe tuli mu mulembe ogw'ebigezo. Omuntu okutta abantu nga la yubaali, tafaayo, alinga asaawo ebikajjo, n'ava wano nadda wali natta abantu. Bameka be tusanga ku makubo nga basuuliddwa naye nga babase. Abamu babatta na mmundu, abamu babatta na bijambiya, abamu babatta na butwa, abamu babatta mu nzita ez'enjawulo. Konna kutta. Nabbi sallallahu alaihi wasallam kwe yagamba nti wayakthiru fiha alharaj, omulembe gwe mulimu genda kuyitirirwamu okutta abantu.
abantu bassa abantu n'ebijambiya, abantu ne batta abantu n'amasasi, abantu bassa abantu n'okubawa obutwa. Naye mujjukire nti abo bemutta enjawulo eri emu yokka, babasooseyo busoosi ffenna gye tulaga. Naye jjukiramu olunaku fayajiu lmaktul, Allah lwagenda okuleeta omuntu eyattibwa nga Allah amuwadde chance ku lunaku olwakhira, bwe tuli batuyimiridde mu maaso ga Allah, omuntu oyo gwe batta agenda kubeera nga aleeta omuntu eyamutta amuteeke mu maaso ga Allah nga abantu bonna bamulaba. Agambe Allah subhanahu wa ta'ala, omulezi waffe yatulera, naga nti is'aluhu limadha qatalani, lwaki ono yanzita. Baganda bange abasiraamu, baganda bange bannayuganda, mubeeremu insaniya, ak'obuntu. Tuleme kweyisanga bisolo. Olwaleero tuli mu mulembe nga n'ebisolo bitusinga okweyisa obulungi engeri gye tweyisaamu eri bantu bannaffe. Limadha taktuluuna annaas? Singa ddala bakuwa chance onnyonnyole lwaki mutta abantu? Lwaki mufussa abantu abatta abantu okuyiwa emisaayi gy'abantu? Ma sababu qatlihim? Nsonga kyettisa abantu abo? Wamadha faalu? Ddala kiki kye baakola ekibattisa buli kiseera kuyiwa emisaayi gy'abantu? Fi kulli sana, buli mwaka gwonna, annaasu yabukun, abantu bakaaba olw'okwenjeza emisaayi gyabwe. Mikono gyammwe gijjudde okusaabala emisaayi gy'abantu. Emikono gy'abantu gijjudde okusaabala emisaayi gy'abantu. Mwabatalinamu kutya, abatalinamu mitima girimu rahma, kusaasira. N'olaba abantu nga buli kiseera bakaaba kuttibwa. Abaana ne bakaaba okuttibwa kw'abazadde baabwe, abakyala ne bakaaba okuttibwa kw'ababba baabwe, abantu ne bakaaba okuttibwa ab'eŋŋanda zaabwe, ng'abantu tebalinamu wadde okwekubamu mu mitima kudda eri Allah. Wattaku fitina la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Bannaye ebikemo bino ebitwolekedde tebigenda kumanya saalumanya ne nnaalumanya. Tudde eri Allah, tudde eri omutonzi Allah subhanahu wa ta'ala yatutonda. Naye bannange kiyitiridde kigambo ky'okutta abantu, okuyiwa omusaayi gw'abantu. Limadha? Buli kiseera abantu bali mu kweraliikirira. Omuntu n'abeera mu nsi mwali naye ng'emirembe tagifunamu, tawoomerwa tulo. Olaba omuntu okutomera omuntu by accidentally ng'abadde avuga emmoroka, tatebenkera mu mutima. Naye laba omuntu bw'atebenkera omutima n'ajja ekiro mu matumbi budde n'atta abantu ng'alinga asaawa ebisagazi, n'addayo ne yeebaka. Muwomera mutya muutulo ne mutebenkera ku buliri bwammwe ng'emikono gyammwe gijjudde musaayi gw'abantu. Okutta kuli mu njawulo ez'enjawulo. Abattibwa n'ebijambiya mubawulira era mubiraba. Abattibwa n'emmundu mubawulira era mubalaba. Abattibwa n'obutwa mubawulira era mubalaba. Ekyo kiraga ki? Kiraga omulembe guno gwe tulimu nti mulembe gwa bigezo. Ebikemi ebijjudde mu duniya. Ebyo byonna nabbi waffe Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yabitulaga. N'olw'ensonga eyo baganda bange, bannayuganda abalungi, abasiraamu, tuleme kweyisanga bisolo. Tulumirirwe bannaffe nti abo bemusse mubalesezza abaana, bemusse mubalesezza eŋŋanda zaabwe, bemusse mubalesezza ebyabwe. Naye mwerabidde ekintu kimu,
nti abattibwa babasooseyo naye nammwe gye mulaga. Baganda bange duniya tekoma bukomi wano, ebyo byonna bye mulaba mu nsi Allah agenda kusasula abantu. Abantu bagenda kuweebuuka ku akhira, eggulu gye liri. Waliyo okusasula empeera ey'abakozi b'ebirungi, waliyo okusasula empeera ey'abakozi b'ebikolobero ebibi mu duniya muno. Naye twegendereze tudde eri Allah subhanahu wa ta'ala. Ebyo byonna bitulaga bikemo. Kathratul fusaq, obwononefu bujja kuyitirira, abantu aboononefu bayitirire. Olwaleero mulaba bannayuganda bakaaba okuttibwa kw'abantu, bakaaba enjala, bakaaba okubanga bizinesi zaabwe ziri wansi, bakaaba olw'okubanga abaana baabwe bali mu mayumba tebasoma, babonooneseeko. Olwaleero bano abagwenyufu, ono simanyi gwe mpulira omugagga, simanyi Lwasa, ali ku social media, ali mu kwekola obusolosolo, ng'eggwanga abazadde bali mu kukaaba abaana baabwe babonoonekako, ate ono ye afuuse mu kuseegula ne mu kusaasaanya obwononefu ku social media. Lwaki gavumenti tekwata bantu ng'abo? Bantu bali mu kukaaba ebizibu ebyenjawulo, abaana b'abantu babonoonekako, abaana tebasoma, ate Lwasa ali mu kwekola busolosolo, asaasaanya bitundu bye byakyama ku social media. Gavumenti neeraba ebyo neesirika neemuleka. Abo be baali badde batandikirwako okukwata. Baganda bange abasiraamu, bannayuganda balungi, ebbanga lye tunaamala nga tulaba ebikolwa ebikyamu nga bigenda mu maaso, ne tusirika byebikemo Allah byagenda okuleeta ebigenda okutusaanyaawo. Abantu aboononefu bangi, naye ono omusajja mukulu akuze, abaana bo nga bakulaba mu ebyo. Kuteekeddwa okuba nabazzukulu nga balaba ebyo bye weekola, abakyala bo nga balaba ebyo bye weekola ku myaka egyo egy'entaana. Naye gavumenti neeraba ebyo neesirika busirisi. Naye ng'abazadde buli omu alaajana, ennaku eri mu bazadde baana baabwe kuboonoonekako, naye ng'ababoonoona be bano abasaasaanya ebitundu byabwe ebyekyama. Bugagga bwanna baki obwo obw'okusaasaanya obwononefu? Waliwo ebintu byetafaako ne tubitwala ng'ebyomuzannyo, abantu ne babifuula olwaleero bya muzannyo. Nolaba abantu abakulu obwononefu obujjudde mu bantu, abantu balemye okutegeera Allah, bali mu bintu bibateeka mu bugayaavu. Ne bateeka abantu bulaba abasajja abakulu mbu bakaabira Afghanistan tebazze. Gwe omusajja omukulu naye bakuteeka ku TV, babasasula ssente mmeka? Ye TV zaffe lwaki tezikwata ebintu ebituufu ebiyigiriza abantu, ebiyamba abantu, n'ebintu by'obugwenyufu byekulembeza? Baganda bange, ebyo byonna obwonoonefu bwe buliyitirira mu bantu, ekyo kiraga nti ebikemo olwaleero biyitiridde mu society mwe tuli. Tudde eri Allah, tudde eri omutonzi eyatutonda. Ekkubo ly'okuwona ebigezo bino byonna attamassuku bikitaabillah wa sunnatu rasulihi sallallahu alayhi wasallam, kwenywereza ku Qur'ani kyegamba ne sunna z'owekitiibwa Nabbi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mwe muli okuwona kwokka. Naye olwaleero mulaba obwononefu obuli mu bantu, obwononefu buli mu maka, obwononefu buli ku social media, abantu bali ku WhatsApp bagwenyuse baweddemu ensonyi. Aina al-mafar, obuddukiro buli luddawa? Nga buli wooyita wonna ebikemo byolaba byebikwetoolodde. N'olw'ensonga eyo, baganda baffe mbakubiriza okudda ennyo eri Allah subhanahu wa ta'ala, okwegayirira omutonzi Allah subhanahu wa ta'ala, Allah abeere nga atusonyiwa.
omulembe gwe tulimu guno mulembe muzibu gujjuddemu ebigezo bingi gujjuddemu ebikemo bingi ebitutwalidde abaana baffe n'olw'ensonga eyo abazadde mubeere bazadde balungi eri abaana bemuzadde muyingireeko mu bulamu bw'abaana mulabe abaana kye baliko tusaasira abaana betuzadde bali ku mulembe nga balaba nti be balaba byebituufu naye nga wallahi si byebituufu social media yonoonya abaana TV zonoonya abaana papula z'amawulire waliwo bye ziwandiika zonoona baana abantu abasajja abakulu bali ku social media baseegula baana abakyala abayimbi baseegula baana mutuule wansi n'abaana bammwe mbalage ekituufu kubanga bye balabanga byebituufu naye nga si byebituufu tujja kukaaba amaziga obwo obulungi bwoliko bazadde bo bateekamu ku maanyi naye ate mmwe temutaddeeyo maanyi eri baana ate akaaba eri baana Allah n'akusaasira mu kiseera kino n'otakaaba eri baana bo ku bino ebigenda mu maaso mu nsi Allah ajja kuba akuyambye nnyo naye kyekiseera abazadde tuyingire mu bulamu bw'abaana mu kubataasa omuyaga ogumalawo society yaffe mwe tuwangaalira kyava nabbi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yatulaga ebikemo bingi nnyo mu hadisi empitirivu naye mu dduwa nabbi sallallahu alaihi wasallam ze yasabanga Allah yamugamba nti Allahumma inni a'udhu bika min zawjin tushayyibuni qabla al-mashib ay Allah nkusaba onkingiriza obufumbo obujja okunkaddiya nga sinnaba kukaddiwa wa min waladin yakunu alayya rabba onkingiriza n'omwana ajja okufuuka nga ye mukama wange ebyo byonna bikemo tugenda kubyeŋŋanga mu mulembe gwe tulimu abantu bajja kubeera mu bufumbo nga tebabulinaamu mirembe musajja akaaba mukyala nga n'omukyala akaaba musajja aina saada buli omu bw'aba akaaba munne olw'emirembe giri luddawa tusanga abasajja abamu abagwenyufu lwafunye ssente abaana bawaka enzigi bwazisamba n'aboggoka n'awemula n'abaana be ate ssente bwe zikendeera awo n'ayagala ateeseemu ne hajjati obadde olaba kino tukikoze tuti ebyo byonna akhiru zamaani bye mulaba mu maka okulaba nga abakyala bakaaba abasajja nga n'abasajja bakaaba abakyala akhiru zamaani nabbi bye yasaba Allahumma inni a'udhu bika min zawjin tushayyibuni qabla al-mashib abasajja tebakyabuulirirwa abakyala tebabuulirirwa buli omu akaaba munne buli omu alaba munne nga kyekizibu eri munne nabbi n'agamba ekyokubiri kye yasaba awo n'agamba nti wa min waladin yakunu alayya rabba Allah nkingiriza okumpa abaana oba omwana ajja okunfuukira nga ye mukama wange olwaleero abazadde si ffe bakama b'abaana abaana olwaleero be batufuga kye baagala kye bakola gye baagala okusomera gye balaga gye baagala okutambula gye balaga bye baagala bye bakola wa min waladin yakunu alayya rabba olwaleero omuzadde alina omwana nga tonnaba kufuuka mukama wa mwana weebaze nnyo Allah naye olwaleero abaana mu mulembe gwe tulimu abaana bajja kufuuka nga be bakama baabwe eri abazadde baabwe ng'abaana be bafuga abazadde tuleppuka lw'abaana baana batusuza tetwebase wa min waladin yakunu alayya rabba abaana okubeera nga si be bakama b'abazadde naye olwaleero abaana be batufuga be batukontrolinga edda ku mirembe gino egyakayita egy'abajjajjaffe baalina obufuzi eri abaana ng'omuzadde ddala awulira muli afuga omwana baatutumanga butumi muzadde naga nti genda wali ku stage mu Stensen ondeetere buttu oba ondeetere ekibiriiti
naga akolwayo nawanda eddusu naga akoddanga likaze ate nodduka noddanga eddusu lyawanzeewo likyaliwo olwaleero omuzadde atuma omwana kumugulira kantu mu Stenson omwana asooka kuyingira mu kibanda kya firimu wayagalira wadda n'alaba firimu naye nabbi yatugamba nti wa min waladin yakunu alayya rabba kingiriza omwana okubeera nga siye mukama wange olwaleero abaana be bakama b'abazadde baana bazaalira ku nzija tebakyagambwako abaana ab'obuwala abasajja be baagala be baleetera abazadde oyo gwe njagala ddadi oba musiraamu oba si musiraamu oba mwonoonefu oba si mwonoonefu be baagala Mariam Hafsa n'akuleetera omwana omusajja gw'ayagala owewe naye nga yenna asibye ebiviiri mulaasi amatu gajjuddeko pini ye mulenzi gw'alabye ate gw'ayagala ate taata alina okukola ekisanyusa omwana alaba bw'ataakola ekyamunyiiza olwaleero abo abavubuka si be tufumbiza abaana baffe si be batuleetera mu nzija zaffe n'olaba eryana erirenzi eryetonyetonye ng'erikyala lirina pini mu nnyindo lirina pini ku matu lirina endege mu bulago lirina ebikomo ku mubiri alinga akola mu bibira naye ng'oyo gwolaba muvubuka alaze enviiri ayambadde ekikoofiira kirimu kkala nga 72 ogw'omulembe olwaleero gwe twolekedde ogulimu abaana baffe mutaasa abaana bammwe min addiya mu kubeera nga batugendako babula tugenda kutuuka ekiseera nga tetukyalina baana ng'oyogera abaana boogera twalira abaana abamu bakubye n'abazadde baabwe baana kyebaagala kyebakola life bawoza ddembe ly'abaana bawoza gavumenti yawa eddembe ly'abaana yawa eddembe ly'abaana ye boonoonera abaana boonooneka abaana babonekako mutunula mufuuse bize mu butale mu kukola mu akeedi ne mugenda okukuba ebyeyo ne mukunoonya ssente mu Europe ne mu bizinga by'abawalabu naye mulese abaana ebyo byonna bikemo abaana okubeera nga tebakyatya bazadde baabwe nga abaana be bafuga abazadde bazadde luli emabega eri baalina amaanyi pawa eri abaana atega butezi rediyo yo mu station emu naga tewaba agijjako nolwaleero abaana bebakontrolinga TV bebabeera ne remote taata baya akatuula alabeko gatali nfuufu ng'omwana yagijjeko dda ayagala kulaba birala station zebateekako emikutu gye bateeka nako abazadde tebagimanyi na muwendo byebalaba birala byebaagala byessanyu lyabwe n'omuzadde n'awuliriza ebyo tulekedde abaana abakozi bannyinaza abalungi nabbi sallallahu alaihi wasallam eddwe yali nkulu naga nti wa min waladin yakunu alayya rabba kingiriza omwana aleme kubeera nga ye mukama wange abazadde mwesiimye nnyo okulaba nti bw'oba okyalina omwana nga si ye mukamaawo weebaze nnyo Allah bw'oba okyalina omwana nga oyogera asirika n'awuliriza by'ogambye weebaze Allah abamu balina abaana babakubye emiggo bw'oba olina omwana nga abaana bo tebannabakukuba weebaze nnyo Allah abaana abamu bakuba n'enkiiko ne batuuza bazadde baabwe ne batuuza taata waabwe abaana ne beekuŋŋaanya olukiiko baagala taata waabwe ababuulire akana n'akataano ku nsonga ez'enjawulo lukiiko nga be balukubye abaana batuuzizza kitaabwe tubuulire ekigenda kikuwasaawasisa kiki biki byokoze mu nsimu bye tugenda okukusikirako ebyobugagga byotulekera abamu babaleetera majambya n'agansaliraako ku kibanja nga bukyali nga tonnaba kufa
bw'otakikola gwovaawo mu kupapala ennyo era taata n'awandiika mu kukankana okw'ekika ekyawaggulu byolwaleero abaana be tulina. Rabbi yasaba ekyokusatu n'aga nti wa min maalin yakunu alayya adhaban, kingirize maali etagenda kunfuukira nga kibonerezo gyendi. Olwaleero tukuŋŋaanya kiki kye mutalaba ekiri mu duniya? Abantu bakyatunulira halaali ne haramu. Wa min maalin yakunu alayya adhaban, kingirize maali etajja kunfuukira bibonerezo. Olwaleero ebyobugagga bye tulina bigenda tufuukira bibonerezo. Bibonerezo byennyini gye tuli tujjudde mu riba, tujjudde mu bulyazaamaanya, tujjudde mu kunyaga ssente ez'abantu. Baganda bange ebyo byonna biraga omulembe gwe tulimu, ti mulembe mukyama. Ebyo byonna Nabbi sallallahu alaihi wasallam yabisaba. N'aga nti wa min khalili makir, kingiriza omukwano ogw'enkwe ogutajja kunkwenyakwenya. Ebyo byonna Nabbi sallallahu alaihi wasallam yabikingiriza, yabisaba Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala abeerenga abimukingiriza. Byajjira mu hadith njiddamu Nabbi yasaba Allah n'amugaa nti Allahumma inni a'udhu bika min zawjin tushayyibuni qabla al-mashib wa min waladin yakunu alayya rabba wa min malin yakunu alayya adhaban wa min khalilin makir, kingiriza omukwano ogw'enkwe. Ekyajja ekirala ekyali ekyokutaano wa min jarin su'i, onkingirize omukwano, manya onkingirize omulirwano omukyamu. Olwaleero emirwano oluusi givuddeko ebikomo mu bantu. Bantu basibiddwa lwa mirirwano, bantu banoonya emirirwano, bantu tebakolagana miriro. Ebyo byonna bikemo Nabbi yabitulaga, kubanga Nabbi nga akyaliwo sallallahu yalaga obukulu obw'omulirwano. Kale eddwa eyo nkulu, naye Nabbi yagisengeka n'aga nti Allahumma inni a'udhu bika min zawjin tushayyibuni qabla al-mashib wa min jarin su'i wa min waladin yakunu alayya rabba wa min mali yakunu alayya adhaban wa min khalil makir, onkingiriza omukwano ogw'enkwe. Baganda bange ekiseera kye tulimu kijjuddemu ebigezo biyitirivu bitwetaagisa kudda eri Allah, ye solution yokka. Tudde eri Allah, mulongoose eri abaana bammwe. Musabe nnyo Allah abalongooseze ezzadde, tusabe Allah atulongooseze ezzadde, twejje mu bikolwa ebikyamu. Naye waliwo al aadaati assariya, abantu be bakola naye nga balaba babikola babirimu naye nga tebamanyi nti bigezo. Mulaba olwaleero intishaaru zina, okusaasaana kw'obwenzi, intishaaru alkhumur, kusaasaana kw'okumunywa omwenge n'okugutuuma amannya ag'enjawulo. Abantu bakoze omwenge ne banywa omwenge ne batuuka n'obubakolera omulembe ogw'ebitaano ne baguteeka mu buveera. Olwaleero obwenzi buli ku supiidi ya kika kya waggulu. Kyali kibaddeko ddi mu nsi era kyali kisuubirwa ddi okulaba nti bamalaaya balina license, okulaba nti bamalaaya balina we basimba we babasanga, bantu ne bajja ne babendako ne babagula. Gwe mulembe olwaleero gwe tuliko nga bodaboda zisiiba zitwala abantu mu lodges. Mulembe ki guno gwe tuliko olwaleero? Gwe ki kye mutalaba ekigenda mu maaso? Ebyo byonna bye mulaba mu kalamatu nisa, abantu okwogera n'abakyala openly, abakyala okwogera openly eri abasajja mu mbeera ez'enjawulo. Kyobulaba nze nsaasira nnyo okulaba nti abakyala ab'abasiraamu ababakkiriza bali mu WhatsApp groups omulimu abasajja. Ekyo kigezo kinene, kigezo kinene nnyo nnyo nnyo. Abasajja basigudde abakyala b'abantu nga bayita mu WhatsApp groups omwo. Mujja abakyala bammwe mu WhatsApp groups, bwe guba mukutu gubeere gw'abakyala abakkiriza. Naye abantu baline ku mikutu ng'omukutu gwakuwemula, gusindika bitundu bya kyama. Ng'olwaleero mwe muli abaana baffe, mwe muli abavubuka, mwe muli abakyala baffe nga balyoko. Nosanga mukyalawo nga adimi ku mukutu
ogusaasaanya obwononefu. Naye bino byonna bye mulaba intisharu zina wa shurubul khumur, okusaasaana kw'obwenzi, okunywa omwenge, mushahadatul aflam, abantu okulaba firimu ez'obuseegu ezitabazza eri Allah subhanahu wa ta'ala. Baganda bange abasiraamu min akhiri zaman, bibimu ebiraga buhurul fitan, okweyoleka kw'ebikemo okubanga biri openly eri abantu. Njagala kumaliza ne hadisi ya Nabi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, hadisi ya Thawban radiyallahu anhu. Yagamba sallallahu alayhi wasallam, yaganti la alamanna aqwaman min ummati, wajja kuvaayo abantu b'omu umma yange nga abantu abo bamanyikiddwa, yatuna yawma alqiyama bihasanatin amthalin, bagenda kujja ku lunaku olwakhira n'ebirungi nga babikola, ng'era ebirungi ebyo babikola amthali jibalin tihama, nga biringa boolaba ensozi ez'ettuhama, naye emirimu gyabwe gye bakola egyo mbungi nga gitumbidde giringa ensozi. Fayajaluha Allahu azza wa jalla haba'an manthura, Allah agiteeke bw'ati mu bbanga gifuumuke nga boolaba enfuufu. Bantu bajja kujja mu umma ya Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam nga bakola emirimu nga mingi, bagikolanga era obungi bwagyo giringa boolaba ensozi, naye Allah agikwate gifuumuke mu bbanga nga boolaba enfuufu. Kyava Thawbani abuuza Nabi Muhammad n'amugamba nti ya Rasulallah sifuhum lana, abantu abo abafaanana bwe batu batubuulire bebaluwa. N'amugamba sallallahu alayhi wasallam nti abantu abo amma innahum min ikhwanikum, bagenda kubeera mu baganda bammwe era baganda bammwe, min jildatikum wa ya'khudhuna min al-layli kama ta'khudhun, kukuba kusaala n'ekiro basaala. Walakinnahum aqwamun, wabula abantu abo idha khalaw bimaharimillah, bwe badde eri ebbali nga abantu tebaliiwo, ensalosalo za Allah intahakuha, haramu bamwebagala. Kinabbi kye yali ategeeza nti abantu kungulu kuno bagenda kwolesa obulongoofu nga bw'omulaba mu bantu. Olabira ddala rajulun salih, omusajja omulongoofu ayolesa kungulu eddiini, naye nga we beeyawula ne bava awali abantu, haramu bamwebagala. Baganda bange tutya okukola haramu, nga bwe tutya okukola haramu, ebikolobero ebikyamu mu bantu bwe tuba tubitya ng'era tuli ffekka. Naye amazambi ge tukola nga tuli ffekka mayitirivu. Bantu olw'okuba tebakulaba, oyenze ku mukyala, oyenze ku kino, okoze kiri, abantu bagenda kujja ku yawmal qiyama ng'emirimu bagikola. Naye emirimu gyabwe Allah agiteeke mu bbanga gisaanewo nga bw'olaba enfuufu, kibuyaga agitwala. Lwaki? Bwe baddanga ebbali nga bali bokka nga bagwa mu haramu nga bamwebagala. Njagala olowoozeemu nga mmaliriza ebigambo byange, w'obeera wekka biki by'okola nga toli mu bantu? W'obeera wekka biki bye weebagala nga toli mu bantu? Saba Allah tutaase alfitan ma dhahara minha wa ma batana, ebikeme ebyeyolesa ebiri kungulu bye tulaba n'ebyo eby'omunda Allah bitutaase. Awo njagala kutandikira omulundi ogujja maliriza nga mbagamba nti charity yaffe eya Salfa Charitable Organization ezenga ekola emirimu egy'ettendo mu bantu ab'enjawulo, mu kuzimba amasomero, mu kulabirira emizikiti n'okuteekamu carpets, mu kuyamba ku balwadde naddala abalwadde ab'emitima, mu kuyamba ku bantu abali mu mbeera ez'obuzibu, enjala, nga bwe twazimba wali essomero gaggadde erya primary n'amasumbi n'emirimu emirala gyonna gye tuzze nga tukola. Mu kiseera kino twetaaga ba members abajjuvu mu charity yaffe, mwenna bannayuganda mujje tukolere wamu emirimu egyo. Nkakasa ti senga omuntu atuwa nusu 10 weruti buli wiiki, we buli wiiki tuwe nusu 10 lwokka bweruti,
omwezi mulambaze 10,000 kwabo bannayuganda abali wano. Abantu abali ebweru senga omwezi otuwe emitwalo 3 emirimu gino tujja gikola bulungi tutuuke mu service eziweerezebwa eri abantu nga alhamdulillah emirimu gitambula bulungi. Tulemenga kulinda kizibu kumala kugwawo ate tunoonye ssente. Tujjibwa abantu bangi nga balina obulwadde. Olinajja n'agaseeka nina omwana yazimba omutwe gwetaaga kujjamu mazzi. Twetaaga emitwalo 8 naye nga tolina wetandikira. Mbakubiriza bannayuganda abalungi bannayuganda abali wano gwe buli wiiki tuteereko nusu 10 omwezi 14,000 tujja balaga emirimu gino egigenda okukolebwa ne charity nezeekola emirimu egy'enjawulo mu kuyamba ku kamera mu kukubiriza abantu okugulira bannaffe abaddawa bano pikipiki n'okuyamba ku mbeera z'abantu abantu abalwadde okugulira bannaffe bano data okukola emirimu egy'enjawulo okuyamba ku balwadde abali mu mbeera ez'obuzibu. Mwabali ebweru omwezi tuwe emitwalo egi tusaba busabe mujje abamu tufuuke bammemba ddala mu charity tubeeremu direct nga tukola emirimu egyo nga tugikolera wamu. Buli wobeera omu omenyeka naye bwe tubeera awamu tusobola okugasa umma. Twazimba essomero Namasumbi ku nusu 10,000 tulabiridde wano abalwadde b'emitima Asiramu ne Sebunya Najiba ne tubayamba ku 10,000 ne bawona alhamdulillah abaana era bali bulungi. Ne tuzimba emizikiti mujje wano e Nabbingo mulabe omuzikiti gwaffe gwe twazimba n'emirimu emirala mingi gye tusobola okukola mu kuyambako abantu abalina obuzibu obw'enjawulo. Naye tulemenga kumala kulinda kizibu kugwawo ate tupapale ssente tuzijjeewa. Tubeere n'ensawo yaffe tubeere n'okukola kwaffe kwe tukola nti buli myezi 3 tulina omulimu gwe tugusa ogw'obusiraamu. Bakubiriza bannayuganda nusu 10 buli wiiki gwe lwoba otuwa omwezi 10,000 ojja kulaba nga tukoze service eri abasiraamu. Charity eno eri registered mu mateeka ga gavumenti ga Uganda era ebadde ekoze nnyo omulimu munene mu kulabirira abaana baffe abali ebbombo be baatwala wiiki ewedde naye alhamdulillah abamu bagenda bavaayo n'ebyo byonna ebyabateebwako ebijweteke biidhinillah bijja kuvaawo. Saagala mutye era temweraliikirira insha Allah bijja kuggwa kubanga ebintu bino bwe bibaawo bibeeramu okutemerera ne fitina mubeeramu abaleeta ebigambo okwagala okusaanyawo obusiraamu n'okukola kampeyini zaabwe okunafuya eddiini yaffe naye tubeere banywevu biidhinillah Allah ajja kutusaasira. Nekyensembezaayo ddala kwe kubakubiriza abazadde abalina abaana abato ku level ya primary. Tulina essomero lye twabateerawo erya Salifa Islamic Day and Boarding Primary School wali empigi Bboza. Bana ekyo ekiseera tunoonye abaana baffe bateekeddwa okusomera. Tusomesa ebyensi, tusomesa ebyeddiini, ebya theology ne secular. Era nga tulina ne section ekwasisa Qur'an omwana wo ku mwoyo. Mujje ku Salifa Islamic Day and Boarding Primary School wali empigi Bboza. Ita ku simu yange 0701 32 74 64 oba 772 32 74 64. Kyekiseera olondera omwana wo wa waateekeddwa okusomera. Tugunjula empisa, tulabira bulungi abaana, tuliisa bulungi abaana basula bulungi, environment nnungi esaanira omwana wo. Tutandikira ddala ku mwana atandikira ddala paka ku mwana ow'ekibiina ekyomusanvu abonna tubasomesa mubaleete. Your first choice giteeke ku Salifa Islamic Day and Boarding Primary School empigi Bboza. Omwana omuto tujja mutendeka bulungi oganyulwe. Omwana wo mufunemu omugaso. Omwana omulongoofu tebamwegomba bwegombi bamutegeka. Naye twagala tuyambaganire wamu nga tuyita ku Salifa Islamic Day and Boarding Primary School wali empigi Bboza. Mujje bagaye nti 0701 32 74 64 oba 772 32 74 64. Essimu ejja kubayambako. Ngera bwe mbagambye ku charity yaffe ya Salifa Charitable Organization. Bagaye nti bannayuganda abalungi tukolere wamu emirimu gino egya charity.
tuzze tukola emirimu egy'enjawulo mu kulabirira abalwadde, abaana ab'emitima Aslam, Najiba n'abalala ab'enjawulo, nga bwe twazimba essomero wali Namasumbi gaggadde erya primary twalimala ne tuzimba emizikiti, tuteeka kapeti mu mizikiti, tusima enzizi, kuyambako ku basiraamu abalina obwetaavu obw'enjawulo. Mujje tukolera wamu emirimu gino, mufuuke bammemba abajjuvu. Nusu 10 buli wiiki senga oba olutuwadde 10 bwe luti omwezi ze 10,400 gwali ebweru mu diaspora simanyi mu Europe, abali mu gundi, abali mu wanga ab'Abawarabu, abali mu Afrika, senga omwezi otufunire emitwalo 3 tujja kuba tulina otutuusiza charity eno nga n'emirimu gyayo gyeragika. Gwe kenyini nza notuga nti ku kyalo kyewaffe waliyo obwetaavu bwe buti, olw'okuba akasente ako tuba tukalina tusobola okugenda ne tukola omulimu ogwo nga tuli wamu ffenna. Naye Munnayuganda ali wano nusu 10 buli wiiki gwe lutuwe ng'oyita ku 0701 32 7464 oba 0772 32 7464. Tujja kukola emirimu egyo kubanga bannaye tulina okuteekawo naffe Allah byali tubalako nga tuvudde mu nsi ku nusu z'10 buli wiiki. Omwezi ze 10,400 gwe Munnayuganda ali ebweru tufunire emitwalo 3 gyokka biidhinillah buli mwezi. Tujja kulaba nga tulina tutuusiza emirimu gino egy'ettendo. Temutya ekibiina kiri registered mu mateeka ga Uganda era kirina omukutu ogwa Facebook kira nga kirina ne website entongole. Jangu otulambule nako olabe n'emirimu egikolebwa, olabe na biki ebyetaagisiza okukolebwa nga tukolera wamu biidhinillah. Obwesimbu n'amazima kye tukulembeza mu nsonga zino. Subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abuzaki Nasale kweri ngambye omwana asookera ddala Nasale kweri P1 kweri paka biidhinillah. Ate nga tukwasa ne Qur'ani ku mwoyo mujje tuwandiika abaana bammwe kyekiseera kino kyennyini ekituufu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abuuza ki? Ssomero lya Kisulo day and boarding primary school era nze nsinga kuba na baana ba Kisulo mubaleete tugaye nti endabirira nnungi endiisa nnungi tulina essomero lya Kisulo.